Yes, tubaniriza abali Kachumbali TV mugamba mutya. Lwaleero bikyuseemu olw'ensonga nti nno obubbi obukudde jembe mu banks ze Uganda obudde buno bwe buliko atwagadde ate tunoonyereze ensonga eyo lwaki zibaawo era ababbi babba batya. Omwami oyo gwe mulaba mu vidiyo eno bamuyita Sega Wahabati ng'abadde kigambibwa nti mubbi abbira mu Equity Bank mu bulanchi y'e Nansana abadde abeeranga awo nga bw'oleeta ssente akufeerafeera n'akuyiiyayiiya okakkana ng'akubbye. We bijjidde bino nga kkooti y'e Nansana enkya ya leero etudde era n'emusindika ku meere okukomawo nga 1 Novemba oluvannyuma lw'okuba nti nno yabba omwami amanyiddwa nga Kenneth Mugisha Kenneth yamubbako $15,000 mu nnaku z'omwezi nga 27. Kigambibwa nti ono yamulimbalimba ng'akolagana ne banne ne bamubbako ssente ezo era oluvannyuma ezaali zimuweereddwa mukama we azitwala zibankinge oluvannyuma ne kimuleetera n'okubeera nti no yagobwa ku mulimu. Bino nno we bijjidde nga obubbi mu banks ez'enjawulo naddala Equity ne Centenary bukyagenda mu maaso nga buli lukya wavaayo omuntu agambibwa okubeera nti nno bamubbako ssente ze oba ssente ze tezirabika bulungi nnyo. Omwami oyo asimbikiddwa mu maaso g'omulamuzi atayagadde kwatuukiriza mannya ge, naye ne wabaako omukyala n'omwami abavuddeyo okwagala okumweyimirira. Oyo omukyala gwe mulaba akutte empapula kigambibwa mbu ye mukyala we era yazze okumweyimirira n'omwami oyo, naye ate era kigambibwa mbu bakolagana bonna mu kubba. So emboozi eyo yonna katugirabe beerako. Nze Mugisha Kenneth nali nkola ku mani mabaati eri nabweru mu Kafunda. Mukama wange yali antumye okubankinga ssente kuba nali nkola nga accountant we era nga nze account clerk mu sako ye. Nali ngenze okubankinga ssente mu Equity Bank Nansana. Omusajja n'ava eri yali alina gwakolagana naye muvubuka najja ng'alina ekisawo kya ssente naye nga yeefuula nti tamanyi ssente kizaayina, ng'agamba nti ava Busia yabbye ssente ku mukama we najja kati n'agamba tamanyi ssente kizaayina, n'atulaga nga ziraga nti ssente za $. Ono omusajja omukulu abadde mu kooti gwe nagambye nti yanziba yaŋŋamba nti tuyambe ono omuvubuka engeri nti abantu gye balimu bangi kyalyokke. Neŋŋamba kiryokke tugende wali ku Forex Bureau tumukyuse ssente ze tuzimuwe. Akati omusajja bwe twatuukayo omusajja n'aŋŋamba nti ono omulenzi tatusaamu bwesigwe kubanga bwe twali tugenda batambula mu maaso gange nga nze siye ndiko ennyo, ne batambula mu maaso gange ne boogerezeganya. Bwe batuuka mu maaso n'akomawo ono omusajja n'aŋŋamba nti omuvubuka agamba takwesiga nti oyinza ogenda kuba ssente ze, nti mulage nti olina ssente zo. Era n'ensumulula ensawo ne mulaga nti ssente zange nziyina, ssente za mukama wange kuba ze nali ngenda odipositinga. Ne bayingira mu Forex Bureau ne balaga nti baggyeyo ssente ne ba-exchange ssente, ne bandaga nti ba-exchange ssente. Neŋŋamba kiryokke mugende mukyuse ssente mufune ssente zammwe. Kati omusajja n'aŋŋamba engeri omuvubuka gy'agamba mbu tuyinza okumubba, mpa ensawo yo ngikwate. Ne muwa ensawo yange. N'aŋŋamba nti kati engeri gye tugenda okyusa ssente nze kankuwe omulenzi kakuwe ensawo omuli ssente ze zetugenda okyusa, nze ompe ensawo yo ngikwate erimu ssente zo. Nange saali mubi nenkola bwe ntyo. Ne batandika okutambula nga banguyiriza nga bava ku Forex Bureau. Bwe kyaggwa bwe bayanguyiriza waliwo booda ezaali zirinze. It wasn't on my notice nti baali balinze bo nga bamanyi nti stage ya booda oba olowooza nti abantu bawumudde ababooda
kumbi babalinze era ne balinya boda ababoda ne bakumamu omuliro ne badduka ne nkwata boda endala naye boda endala yali tesobola bagoba bwe batwe banzibako ssente ne bankwata mukama wange ne mukubira mukama wange ne mugamba nangamba ati kisoboka oyinza okuba obadde mu lukolo okuba ssente ne mugamba siwe kiri era ng'omuntu yenna nti yali munyiivu kaŋŋambe ne bantwala ku poliisi enansa ne banguzigulako omusango ne nteekebwa mu poliisi era ne mbeerayo weeks 2 kitundu bazadde bange ne bajja ne bayinemirira ne bateekayo akasente akatono ne nsobola okuvaayo bwe navaayo ne nzeewa mukama wange naŋŋamba nti nkuwadde chance olwasooka yali akiziganya ne bazadde bange nti bwe naavaayo ajja kumpa omulimu ku kampani ye ajja kuddamu anziiza omulimu gwange naye bwe navaayo teyasobola kunziiza mulimu gwange naŋŋamba nti njagala ogenda onoonya omusajja oyo gw'ogamba nti yakuba ssente omuleete era bwe kinaaba kyekyo oba omukwasa poliisi nja kukuddiza omulimu gwo nkuddize ne ssente zammwe ze mwateekayo nga ez'okweyimirirwa era omusajja twasobodde okolagana na poliisi ne tumunoonyeza ne tumukwata erinnya lye ye Robert ssente yanzibako ssente miliyoni 15 zaali mu nsawo nga mu nsawo mulimu national ID yange mulimu academic documents zange P7 pass slip senior 4 ne senior 6 nga mulimu nabitwala mulimu ne charger yange eya laptop okunziba yanziba June 27 kati abapoliisi ne basooka nti omuntu yali alina fayiro wa poliisi yali agenda okubiprocessinga naye ng'oluusi bamugoba nga bamugamba nti takoze nga bwe kirina kuba era ne tukola process eyo okumala emirundi 4 okyamala mwamulondola mutya wali omaze okufuna essimu ye mwamulondola mutya kuba nti essimu ye nali simumanyi tewali alamumanyi naye nti abapoliisi balina ba informants baabwe mu bantu kati abapoliisi b'enansa bakolagana n'abapoliisi ba Kawempe kati abapoliisi b'e Kawempe nga balina abapoliisi b'oku ground be bamukwata. Equity Bank yali branch ki? Equity Bank Nansana opposite Nansana Police. Nze John Kabanda nze chairman w'abasuubuzi mu ggwanga Uganda mu kibiina New Generation Traders Association. Nsooka okubeera omwennyamivu ennyo ku bigenda maaso ennaku zino mu banks ez'enjawulo. Omusuubuzi waffe wali bamubbako emiliyoni 15. Naye ne tugamba okusobola okumalawo kino ng'abasuubuzi ngaffe abakulembeze mu busuubuzi tugenda kuteekayo amaanyi ag'enjawulo, tugenda kubiremerako tulabe nga obwenkanya bubaawo mu ggwanga, obubbi bususse naddala mabanka. Abantu bano be mulaba bafere bakolagana n'abakozi ate mu banka ezo era yamuyita n'amuga nti jangu kyovula onaakugamba nti ne basooka ne bagala netiwaaka zikyankalanye omubbi ono asobola okufuna connection wa connectingira bbe. So twebaze ekitongole ekiramuzi kkooti y'e Nansana ekulembera ow'ekitiibwa namba ttya nti esobodde okukola ekisoboka kyonna okulaba nga omubbi ono asindikibwa ku meere. Kyokka nkakasa nti tugenda kukolera obutaweera okulaba nga obwenkanya bubaawo ne banne bonna bonna babba nabo tugenda kubakwata era nkakasa nti omusuubuzi waffe agenda kufuna obwenkanya okulaba nga abantu abo bakwatibwa mu mbeera yonna. Mwebalinyo mwebalire ddala.